Nkulamusizza mukwano gwange. Hello my dear friend, I am so glad to have you back. Nsanyusa okulaba nate. Olwaleero tugenda kutunuulira face. The face. Are you ready? Should we start? Weetegese tutandike. Hair, nviiri. Eyes, amaaso. Amaaso. Eyebrow, ekisige. Ekisige. Eyebrow, ekisige. Cheek, ettama. Ettama. Ear, okutu. Okutu. Ear, okutu. Mouth, akamwa. Akamwa. Mouth, akamwa. Neck, bulago. Bulago. Neck, bulago. Head, omutwe. Head, omutwe. Teeth, amannyo. Amannyo. Teeth, amannyo. Nose, ennyindo. Ennyindo. Nose, ennyindo. Now, let's go for a quiz. Let's see how much you have learned. How do we call an eye in Luganda? Do you remember? How do you call an eyebrow in Luganda? What is mouth in Luganda? Aka. Bye. Wherever.